twabagambye tulunaku olwaleero tulina omukulu mu studio. Ya, atuuse eddamu, olaba wano. BFM ekinta buli ky'omuziki namayanja ne Kabogoza. Leero omutabizi waffe tufunyemuko ekyenjawulo, tulina omuntu aze live. Katumubuuze betumubuuza. Yono omwami. Yoyo. Sembe oli otya? Sembe yakazindalo bulungi. Amanya gwani? Amanya bampita Briveni. Briveni ani? Bengana. Bengana buzibu ki bw'olina bw'oyagala tukuyambe? Obuzibu bw'ondina nze nafunamu obutakaanya n'omukazi wange. Obufunamu obutakaanya? Olwo sisita wange yagenda kusimu zange nasindikira omukazi wange messages zitakwatagana. Nga agamba nti ki? Agamba ngubaavu. Nga agamba nti omuwala ono gwe wali oyagala mwavu. Ngumaavu. Mwategeera mutya nti omuwala mwavu? Muwala natuuka ekiseera nimutwala oyo nimulage gwe nyagala kujja omukazi wange. Sisita wo? Wamutwala ewaabwe w'omuwala? W'omuwala. Naalabayo ndowooza we kwe yali asuubira. Kati sista wo we mwagenda naye ne mukyalira ewaabwe w'omuwala. Sista wo n'atasiima ye ewaabwe w'omuwala. Twakyalayo. Wabula twali nga tuyitawo ne mugamba jangu tuyite ku mukazi wange nkolage ewaabwe. N'omulengezaawo. N'alabayo bulungi wonna ntuddayo waka ndowooza bwe yala enjala gye yali asuubira kwagenda kusanga nga bafaanana. Si kwe yasanga. N'anyiiga. N'anyiiga kati n'atanga kugwa essimu yange ng'asiriwo. Nawasindikira messages nga mugamba baavu banyisibako baagala just kufunamu omufi. Briveni, okola mulimu ki? Nze nkola mu supermarket ya muzeeyi. Okola mu supermarket ya dadiwo? Ate omuwala? Omuwala ali ewaabwe ndowooza ennaku zino abadde atakyakola naye nga yasoma BMV. Gw'obeerawa? Nze mbeera Entebbe. Entebbe? Omuwala ono mpulidde waŋŋambyeko nti wali oyagala kumwanjula ng'ogendagenda waabwe? Era byonna byali biwedde neewaka mami wakimanyi, basisita be bakimanyi bonna n'abazadde bange bonna bakimanyi entegeka yonna baali bamaze okuginkolera nga kiwedde nga nsigaz. Naye sisita wo yeka nga y'atasiimye. Bayiza we sina sisita wange. Wabula tomwegaana lwakuba kukyayisa omukazi. Basista bange nze mbamanyi bali ewaffe entunga mu mbalala. Katono lwaki ajja n'agamba nti sisita wo? Ono omuzeeyi w'omukyala omulala. Step sister. Step sister. Aba muganda of course. Kakati mukulu, ekintu kiri kimu. Oli olwamugamba ebigambo omuwala gw'oyagala n'atabuka? N'ava mu mbeera kati mukisabo byate n'aziraga n'abazadde be. Bazadde bonna ne bakunyiigira. Banyiigira, basista be ne banyiigira. Tawali asobola kukwata essimu zange. Kati gwe kyakwagala ne sisita wo? Era kati ne mamuwe ayagala kunsiba kubanga nze nalwanganna naye. Olwala ne sisita wo? Kusi nali nyagala mbuulira ebiki ebyeyasiika biki. Message saasanga naye nga bo bali bagamba messages bazina ate nagezaako okubakubira bajje bandage messages ezo tebajja. Kati ki ky'oyagala gwe? Kyenjagala nyagala mukubireko omukazi wange wa mami we wa kale famire yaabwe ekitegeerenze sinze nabisindika. Omanye bamanye nti sisita wo ye yasindika meseji ezeezo? Yasindika meseji era nze namwagala nze ewaabwe nga mmanyiyo. Kati Briveni, singa omuwala bamuyita n'erinnya? Omuwala bamuyita Rose. Rose? Rose singa takusonyiwa ogenda kukola ki? Kubanga olaba ffe olina okusuubira ansa bbiri, ye oba nedda. Kubanga era okusonyiwa kuva wa Rose. Maama we ne wakusonyiwa, taata we ne wakusonyiwa, naye omuntu ali omu agenda okubeera naawe ye Rose. Kati Rose singa takusonyiwa ogenda kukola ki? Kati kiva ku mutima gwe kubanga sisobola kumufosinga. Kitegedde. Kati singa takusonyiwa ogenda kukola ki? Tekiriwo kubanga sizina kyakukola kubanga ojja kukivaako. Bwagamba otakwagala of course olina okukivaako kati. Naye ezi nyagadde mbabuulire buli kimu bategere mizo mese sinze nazisindika. Rose yo tugambye abeera? Omuwala abeera Kiwatule. Kiwatule Ntinda. Gwe oli omutima guli wa Rose bw'atabaawo tobaawo. Era kuva tumaze nga wiiki nga bbiri. Kaddimana namayanja ali Kabogoza. Sirya bulungi. Obeera wa taata wo oba weepangisiza? Nze mbeera ne muzeeyi naye nga ennyumba nene abeera wuwe nange mbeera. Oli ku boys quarter? Tolya tonywa bambi. Sinywa naye nga Rose takugala kukwata essimu zange ewaka, essimu zange bazibakirisi nze simanyi.
Tauli yangu kwa chigambo chona chuba rosa ino msaji umala kwa la babachi. Mze panga rima sena ye. Tochea wangu. Mbade ntaino kusubi. Kati ye baba zadeo bakuwa magezi chababu bazadeo. Ile mzali sisi wali kumugama kati mama ni mugama ntu mkazi wenye gara kwa njura. Ntamazena ye changa. Hali katumufune tulabe. Stavanga ukuridi. Rosa jifude. Stavanga ukuridi ya tuulida. Nga kujijia. Yandi kutane simu Rosa. Hello? Hmm. Rose? Hmm? Jebali? Hmm. Ugula mbule unchi? Aniyo no. Siku mani. Ee, badi nsaba kugira kuna awi. Hmm? Hmm. Kakati bambi gundi ya badi antumie. Breven. Mwenzige mumbozi za mwenamu. Si mumbozi za fe. Njaga lo ulirize ko. Msajja msonyi we. Sisobora. Anti ulira. Yesi ya gambo ya kuvume. Animbo yu. Tasobora kulimba. Gulacho gamanti ya kulimba. Rozi njaga lo mpea kadumpu ulirize ko. Oli tamanyi wafi. Saga rati ye kwa. Anti baja baita yubo umbi. Baita yubo. Yobu zibu kubwa hava. Ochibayi niti bulive ntacha ya kura gana na mwaloyo. Baru wana nukuru wana bali bagena musiba. Mleke simu yangi. Temu jifula bize. Kaita tuke na jifula bize. Katika mkubuze yo. Kwa bulive ni uchia mwagaro wa mkowa. Simu wagara na mkowa. Uruwe nsongezi tarimu. Kwa mweziri wate ziri imu na mkowa. Wakowa. Wagara bana mtu watu. Mtu chikati gorachi bulive na tiku utika kwa musangu Rozi. Manye yeye simu ajigabana nani. Soko kakane mkwano. Soko kakane. Message ya soko sindika ngatana sindikezo. Nzara ganti ya sindika. Nse bambise. Sista wa zinena ngamba sista wei ya zani ya kusimu. Nse kwa yugela na iba mbampita kadima na manja ni kabo goza. Tulu wano kubite FM wechinta bulichi wa muziki. Hmm? Mkwano. Rose. Njaga loso nyue mkwano. Kati antute neku radio kwa antade. Hmm. Neda. Mbambi yonu mkamba li mekaba. Breven tokaba. Tokaba Breven nawe. Sister wo ye mkulu kugwe ya sindika message. Hmm? Ye mtu. Halimu ya kangemeka. Kumi na mwenda vini. Tokaba njaga lugu mengo msajja waba. Tusa angevi zivu binji. Ye chinochi jia kugwa. Rose. Hmm? Ye mkwano mpaya kadachika mkwano. Rose, katinze na maya njanze njogira na awe dia. Kakati Rose, story ya Breven ni njuhuliriza bulungi. Na ye mbade nkusaba Rose, mbade nkusaba dia. Okakane, kale manyinti ni obusungu bukuruma. Na ye Breven ni mbade nkusaba omuwele chansage. Mwa msisinka ni maso kumaso. Siku gama nchi omuagari. Wabula msisinka ni maso kumaso. Osuguro kumuuliriza. Kupaba ambia nyinyo nyo demo. Na ngamba tuwa kukubile simu tokuata. Abewa mwemuamu chawa. Mwe benefit of a doubt. Ogambe nchi ni okari. Kanzi jengulize manyi wanyiga. Message baku sindikile zifuma. Na ye muulirize. Mkubange rongo limu tufo kunyiga. Kubango mtu wabasi inga kusindikila message. Na kugambi wame mulibavu. Siku hagala. Muganda wafo ya gala kumuba. Nange nyiga. Na ye kakati ya sawa zino watu ukidoe kujiaswale mubantu banji nga bauliriza. Badi mkwega ilida yo. Muweyo tuweyo chance imu. Otu sisinkane. Oulide cha gamba. Kati gosi zide kubigambo bienawe ngo kweza common sense bo. Ola wabe ya kwate simu ya nakusindikira. Obati ya kwate. Ola bote ya Rose. Wanji? Anti kati umanyito ya gala Breven. Na ye kati ya mbanzi. Zenja kujane Breven. Tukusisinkane tuogere na awe. Ola bote ya Rose. Wabanga tuyagala kulaba anga ye, katikukatikale ya mbanzi. Kika, oya kweke mpisaze choo manya. Iyako zeche katikale mbuliram. Iyako lachi. Ya ime, omutu waka nishio kubumini wame naga bambu. Ewa kantua kwa waluji. Mini mine wana antua ni wawe. Hmm. Yoku malomwezi kumwe vidi atakapo kunangia je ya anzijia. Rose. Chichie chisingo kuru maku Breven. Gocho uidanti no ya kunyize chintu echo. Mukambwe nyo. Obukambwe bwabula gati akuvuma, akukuba, akulangira chi, akula atya. Avuma? Mhm, yakuvuma chi. Avuma yogola, bavuma obwezi. Yenti goli mwenzi. Rose. Rose mpuliza. Message tali chinze na sindika nsonyuwa. Ha?
Briven. Briven. Kabatuwa kumagenzi tulabe ya bantu bagamba chi.